Yeah, you guys are going to really enjoy this midnight track of a midnight phase of roundabout, because always we're going to give you the best rugambo munange Ssenga Ssebanga ono ngagenda akola agira abana bannabyamizannyo banna comediani nga bakola ekibiina naye abaana bo bagamba akasente k'emyoga we kamala okugwa ku account, that is 30 millions. Omukulu tayaddamu tunyega, tugamba tetwali bammemba nga ate yatusasuza ne tufuuka bammemba, and he's telling us to register once more, which is something kyebatagenda kubanga ate bakkiriziganya nakyo. Baana balenzi banyivu nnyo ku nsonga z'okuba nti Ssebanga miliyoni asatu yabamyeko ne munnange Ssebanga twamutuukiridde obutasala gwa kawala nga tetuwuliriza gwa kalenzi, n'atunnyonnyola saidi ye. Natugamba abaana bano beetaaga okubanga bafuna shares, nga womanyi nti omuntu okugula emigabo ne tutandika okubawa bulungi nga balina emigabo, essente z'ekibiina zibeere ez'ekibiina, nga ndowooza bawola ne bazaayo, nga bw'omanyi we kirina ottambula ne baana balenzi bo ndowooza baali basuubira nti omukulu ssente yazirya. Sijja kubanga ate mbozi njogerera nnyo, nnyini yagenda giwoomesa nawe okakase nti akasente mukwano si tebakaagala kazannyiramu bano baana balenzi. Ensonga enkulu ey'amaanyi naddala kusaidya nga nze Kasolo, nandibadde ngezaako kugamba Ssenga Ssebanga nti okubanga yaggyayo ssente ng'ate yazifuna mu mannya gaffe nga bammemba, kiki kyasinze ddala okunnuma? Nze nga nze mbadde musaabusabi, ayinza okubanga ssente yaziya well, n'ate ekyogenda ng'ate akyayita abaana abalala ate mbu ate okujja okwewandiisa mu ekyo kibiina kya Luganda Local Comedians Association, kisingira ddala okunnuma? Ife twegattira wamu nga bammemba okugenda okuteeka emikono gyaffe tufune ssente ez'emyuga nga bammemba banga bakomediani. Ekyasinga okutulumira ddala okubanga ssente zaamala okujja nga n'abeewandiisa olwedi yasooka natujjako ssente okwewandiisa okufuuka bammemba, natujjako ssente, natujjako okusaba okukibayita application okuteekayo obufaananyi byona byona n'abanga ate ne kaadi yennyini ekibiina yagitumma. Kyoyina omanya nti ssente bwetwategera nti miliyoni asatu gajja ku akawunti, iye nga ye yasooka najja ku miliyoni kumi n'aziriya. Kati tuddamu ne tumubuuza mukama waffe akakasente kaze tukoze tutya okubanga tukafunako, nagamba ati n'okuddamu ate ne tugula emigabo, ate ne tuddamu mbu ate ne twewandiisa buto biri twamuwa mbu ate byali bya kibiina, kati n'okuddamu ate okwewandiisa ate musimayi musaku, nanga kale alinga nga atulemesa ate ng'olidde n'emigabo ssente nnyingi. N'olunaku ssente lwe zajja nze Kasolo yankubira essimu era odiyo nziina nga Ssenga Ssebanga ng'amba Kasolo ssente zazze era gezaako okutegeeza bammemba abalala ti ssente mu kibiina zaakoze ekizazze bajje beewandiise. Ne mugamba kituufu mukama wange, naye bwe ziba zazze omuntu akoze atya okuzifuna? Naŋŋamba Kasolo ate ne ssente zewampa ez'obwa bammemba ssente ezo ugenda kwongerako. Naddamu naŋŋamba mbw ate obufaananyi gye nabuteeka sibulaba, mbw ate application kale foomu yo we nagiteeka simanyi weeri, katugenda kuddamu ate weewandiise buto. Ne mbuuza kati mukama wange singa mbeereza mbasobola okufuna ssente, mbw ate olina okuddamu n'ogula emigabo buto. Kale enda ddala ng'ate mabega mu kuzimba ekintu ebyo nabyonna terms and conditions tebyalimu, kikisinza okunnuma. Omuntu yenna nga teyeewandiisanga mu kibiina full registered, aba tavunaanyizibwa ku nsonga zikwatagana na kibiina, talina ky'asobola kumanya, tolina ky'osobola munnyonnyolo olw'ensonga taba mmemba. So kati kusawaalira abaana b'oyogerako ize bakwanza n'abamu sibamanyi nakubamanyi okitegeera, naye singa banaavaayo ne bajja akakiiko weekali kajja bali CV nga tulina woofiisi yaffe eri wali ku Martin Road, bajja kujja waliyo abakwasaganya ensonga ezo. Naye nze ŋŋanze Ssebanga si nze buli kimu, ndi mukulembeze manyi nti twafuna ssente z'emyoga, naye ate tuyina system kwetuzigabira oba kwezitambulira ebintu bigenda process by process. Tyosooka n'oregisteringa, tuyina ebintu byetukutuma documents oba requirements, tukutuma nti ebbaluwa ya chairman, obufaananyi busatu, passport photos, netukutuma okole photocopy endagamuntu ogikolemu photocopy, netukutuma application esaba okutwegattako. Tojja buzi, kino si kiddukiro kya boonoonyi, kubanga oyinza oganyine Ssebanga ekibiina kye kiriwo mmakwetu. Abaana abo bonna obafuna nga balina kaadi eno bajje beewandiise abeere full member, okitegeera? Ekyo ky'ekibiina kyaffe taata, kiyina kaadi kigigaba ng'oli memba, singa oba omaze okusasula n'osasula emitwalo ebiri n'ebyo ebintu byetukusabye. Sawa zino twali tulina ne WhatsApp group etugatta yatujjamu era tuli bammemba nga mukaaga musanvu olwokuba abamu tebazze, n'ekyemanyi maaso mujja kuba mbalaba nti ekituufu kiri nti yatujjamu era bayatandika nabo yatujjamu. Nze nga nzikiriza kimanyi waliwo bekikwatako ssente ezo, waliwo gwe bayita Haruna Kasolo
ayinza okubanga y'omu ku bakwasaganya ku ssente ezo era nsobola okutuukayo wa ne ofiisi endala gye ntegeddeko eya REIT era nangenda tuukayo nsobola okubanga ntegera ku ssente ezo bwe zibanga zajja za aziningo omuntu nti oli bwaba azifunye zimuyambanga ye oba zituyamba like nga association tuyina sako yeye kwataganako ebyemyoga olina okubanga otereka naffe kye bayita saving olina okuba twateekawo embeera nti buli memba alina okugulamu emigabo mu luzungu ze bayita emigabo mu luzungu ze bayita shares so kati eyo process nyina akakiika akagikola ki nze ndi mukulembeze nyina bye sandolinga kati abaana abo bambi bajje ffe tubaagala bajje twogereganye nabo empapula ezo nga bye babagambye bazireete basobole okusavinga ssente zino sizakugaba bugabi ssente zino bazituwola buwozi bo balowooza nti ssente oluzireese zakubagabira bwe kiba kyekyo kye balowooza tezijja bagabirwa naye babamanyi nti banazzaayo ssente z'abandi nga tebabasibe bajje bewandiise batandike obbawula ssente kyekyo kyokkatan Okay, okay. I'm saying hello to my brother Brandon. I tell you, through the baddest boy, Duke play the baddest MC. Hey, brother. Akola pancake season. So vida. Abafunyo obuddo. So lomu kubida ko. Naso lo kuwa kuchicho ino kulia. Na kuwa yoku kukulia. Idane ntumida ko. Neku don mosh. Nabantu.